Wama sigala ngozanya jikongo ne bingo tugenda kwebuzabuza okaranga ne Wama kwebuzabuza okaranga enako enkuru zisembede 25 December era 25 December so omwogezi wa police Mugwanga Chituma Rusoke ayogeddeko naffe ngalabula eri mwe bakyala chimpadde eri babwoya abange eri abatwazi abakubi batua aba planninga okuyiza muzine nnaku enkulu bebi nebigambo by'omukulu awoninga abantu gamba police eganya abano kola oba tuna kuogera bwe tumala tugenda kwebuliza buliza dando za tubulireyo ngo omukulu bwayogera nga kati waliwo omwana agamba kuya police bwe tugano kola Okurwani sabachi face. Oh why? Sabachi face. Batwazi. Bachi face balala. Okurwani sabachi face munaku enkuru. Se ati waja uta. No mulama tugule feka twebuze buzenga boteka ya rwani sabachi face. Kisasi twakola yo operation mu zone ziza Kisasi Central, Katumba zone, Kasana ne Kanisa eyo abatuze babadde bemulugumya na ye twakola operations tukwatayo abantu 17 era bano abasinga batera kubera mu because nga banywa njaga bwe bamala okunywa enjaga eyo then they usually bagenda ne baattakinga either baattakinga abantu ababatambula ku makubo oba ne baattakinga amaka g'abantu era abo tubalina